ebigenda maaso mu nsi obiraba oba obissaako ebirowoozo entalo musisi kawumpuli tolowooza nti birina kye biranga okimanyi nti bayibuli yalagula dda ku buli kintu ekigenda maaso wansi w'enjuba puroguramu manya ebiro teweetaaga kugisubwa tuula tuyige baaniriza baganda bange ne bannyinaze mu linnya lya mukama waffe yesu kristo neebaza katonda olw'ekisa kye n'okwagala kwe oyo atukuumye nga tuli balamu kisa kye nakwagala kwe buyinza bwe kusaasira kwe tolina njawulo sirina njawulo wakati w'abo abawummudde sirina njawulo tolina njawulo wakati w'abo abali ku bitande mu malwaliro naye olw'ekisa kye n'okwagala kwe tukyali balamu tugenda nno okugenda mu by'okuyiga byaffe mu bubaka buno obunnabbi obw'ebiseera tugenda kugenda mu maaso era nja kusaba muganda wange ne mwannyinaze nga tetunnaba kutandika twewombeeke olw'okusaba kwebaza katonda waffe kitaawe wa mukama waffe yesu olw'ekisa kyo n'okwagala kwo tuzze nate mu maaso go okuyiga ekigambo kyo tusaba mwoyo omutukuvu atuluŋŋamye tuwa amagezi okutegeera n'okuluŋŋamizibwa ebiva gy'oli tukulembere mu byonna otuluŋŋamye katonda waffe ebigambo bino newankubadde birabikanga ebizibu bikkula ku kutegeera kwaffe mwoyo omutukuvu atuyigirize mu byonna mu linnya lya yesu kristo mukama waffe bwe tusabye amiina olunaku luno tugenda kuyiga ku nnamba eri mu bayibuli etawaanya abantu bonna mu kitabo kyakubikkulirwa abantu bangi batya bw'ogenda ku mutimbagano osangayo buli omu kyayogera kyayagadde ku nnamba eri mu kitabo kyakubikkulirwa essula y'e13 olunyiriro lw'e18 ennamba eya 666 amannya musumba magezi edward kasayija okusinziira mu kanisa eya Seventh Adventist Church Mwitanzige mu bulabirizi obwa Western Uganda Field Hoima gana wange ne mwannyinaze tetusobola kutegeerera ddala makulu ga bigambo biri awo okuggyako nga essula eno tugisomye yonna ne tugimalako naye tebiyinza obutagisoma lunyiriri ku lunyiriri naye nja kukuyigiriza ate nga naawe nkusaba nga nkwegayirira otandike okweteekamu enkola efuba okulaba ng'okola kye bayita okuyiga bayibuli si kugisoma busomi naye okugiyiga mu kitabo kyakubikkulirwa atandika n'ebigambo mulimu ebintu bisatu mu ssuula eno ey'e13 mulimu ensolo twagiyigako luli mulimu ekifaananyi ky'ensolo ate era ne mubeeramu n'akabonero mulimu ensolo ekifaananyi ky'ensolo ate mulimu n'akabonero kakati agamba mu lunyiriri olusooka atandika n'ebigambo essuula eno ejja egoberera essuula ey'e12 kati atandika n'ebigambo ebirabikira ddala nti byegatta ku bigambo ebisembayo mu lunyiriri olusembayo mu ssuula eyakubikkulirwa ey'e12 agamba ne guyimirira ku musenyu gw'ennyanja ne ndaba ensolo ng'eva mu nnyanja erina amayembe 10 n'emitwe 7 ne ku mayembe gaayo nga kuliko engule 10 ne ku mitwe gyayo amannya ag'obuvvoozi wano kye tulaba kyekiruwa tulaba ensolo endala ng'eva mu mazzi muganda wange ne mwannyinaze obunnabbi mu kitabo kyakubikkulirwa buli lwakugambanga nga eva mu mazzi kiba kitegeeza nti ensolo eyo yali eva mu kifo ekiri densely populated nga kirimu abantu bangi oluusi amazzi kabonero mu bayibuli akategeeza ekifo ekirimu abantu abangi ngambye oluusi si buli kiseera lw'osanga nti amazzi nti ategeeza wali bantu bangi nedda naye naddala mu kitabo kyakubikkulirwa bw'ayogera ku nnyanja ategeeza ekifo omuli abantu abangi kakati ensolo eno eva mu kifo ensolo twalaba luli nga kitegeeza obwakabaka obufuzi oba obuyinza kati agamba nti ensolo eno obwakabaka buno obuyinza buno buva mu kifo omuli abantu abangi
era luli twalaba nti obunnabbi buno bwongereza ku bunnabbi bwa Danyeri, bwongera kuginyweza. Bw'otunuulira ensolo eno bino byojja okugirabako nga luli bwe twalaba. Erina ebibonero bwonna obw'ensolo ziri ezasooka kye twalaba luli nti kitegeeza empisa, obusamize, enkola ez'obwakabaka obw'Ekibabirooni, ez'obwakabaka obw'Ekimedi n'Ekiperusi, ez'obwakabaka obw'Obuyonaani n'ez'obwakabaka obwayo nga yo. Kati ensolo eno eyogerwa n'obwakabaka obw'e Roma, kati ensolo eno eyogerwako mu Kubikulwa 13 evaayo n'emikolo giri okusinza kuli empisa ez'obwakabaka buli obw'Abababulooni obw'ekikafiiri, obw'Abamedi n'Abaperusi obw'ekikafiiri, obw'Abayonaani obw'ekikafiiri, obw'Abaroma enkafiiri. Kati empisa ezo ensolo eno eva mu nnyanja eno ezirina zenkola ez'obusamize, amaanyi n'obuyinza obw'ekisamize. Ensolo eno evudde mu mazzi, era ensolo eno nga bwe nakugambye eva mu kifo omuli abantu abangi. Erina amayembe 10, amayembe 10 nga buli ku jjembe kuliko engule. Era buli ku jjembe bwe kubeerako engule, kino kitegeeza ki? Kino era nakyo kitutegeeza bufuzi bulala ate. Amayembe okusinziira ku Danyeri essula ey'omusanvu nago kabonero ka bufuzi ng'era luli bwe twalaba. Omanyi obunnabbi buno Katonda bw'aba abuwa mu ngeri gye bayita ajja addiŋŋana ekigambo naye nga ajja akyongerezaako. Bw'otunuulira Danyeri essula ey'okubiri ayogera ku bwakabaka bwe bumu ng'obuli mu Danyeri essula ey'omusanvu, naye mu Danyeri essula ey'okubiri tajjaayo byonna. Bwe tutuuka mu Danyeri essula ey'omusanvu abuleetera mu kifaananyi kya nsolo naye nga bwakabaka bwe bumu nga bwe yayogerako mu Danyeri essula ey'okubiri ng'ayogera ku omutwe ogwa zaabu nga bwe bwakabaka obwa Babulooni, ekifuba ekya ffeeza nga bwe bwakabaka obw'Abamedi n'Abaperusi, ekiwato eky'ekikomo nga bwe bwakabaka obw'Abayonaani, amagulu ag'ekyuma nga bwe bwakabaka obwa Roma, ate ebigere n'obugere 10 nga bwe bwakabaka obwa Bulaaya. Kakati ate bw'otuuka mu Danyeri essula ey'omusanvu takoma ku bwakabaka bwa Bulaaya bwokka, nga bwe twalaba luli ayongerayo n'akugirayo nti ate mu bwakabaka obw'10 muvaamu obwakabaka ate obulala, ate n'ayongera n'akulambululira ti engeri gye bukola n'okuyigganyizibwa okw'abatuukirivu ebitali mu Danyeri essula ey'okubiri. Kati ne mu Kubikulwa essula ey'e13 aleeta ebintu bye bimu naye ng'ajja abyongerezaako. Lwaki? Ajja ayongeramu amakulu olw'abantu be. Singa otandikira wakati obunnabbi tosobola butegeera. Era bw'oba oyagala okuyiga Bayibuli ogiva, Abaganda bagamba ogiva kumu nga katogo. Obunnabbi obuva kumu n'ogenda ng'obugenda mpola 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 mpola, era buli lwe weeyongerayo Katonda ayongera okubikkulira ebirala n'okuwa amakulu ag'enjawulo. Kakati mu mbeera efaanana bw'etyo obwakabaka buno buva mu Roma emenyesemenyese nga luli bwe twalaba, buva mu Roma emenyesemenyese era bugatta Roma eri enkafiiri, bugatta enkola ez'obwakabaka buli obusatu. Roma bwe yagenda ekuba ng'ewangula ng'egenda yeddiza. Kati emitwe 7 kye ki? Luli tetwakyogerako, nakirekayo nkigenderedde. Jjukira luli twagamba nti obwakabaka buno oba omulabe wa Kristo ono, obwakabaka obutono buno butudde mu Vatikaani. Kati bw'agamba emitwe 7, Vatikaani ng'akabuga ako kalina ensozi 7. Egyo emitwe 7 gy'ayogerako ge makulu agali mu kigambo ekyo. Ensolo eno erina emitwe 7. Ensozi ziri 7 ezikola the Vatican City. Ate obwakabaka amayembe 10 nga luli bwe twalaba bwe bwakabaka obwa Bulaaya 10 obwasooka. Era neeno obwakabaka buno ensolo eno nayo mweva. Era agamba nti ku mitwe gino kuliko ebigambo eby'obuvvoozi
ekigambo obuvvoozi twakiraba luli nga kitegeeza ki? Ekigambo obuvvoozi twalaba ne tuyiga nti kitegeeza omuntu okweyita Katonda, ekitonde, creation okweyita creator, ekitonde okweyita omutonzi. Mu mbeera efaanana bwetyo twalaba engeri gye bavvoolamu Katonda nga beeyita mutonzi. Ensonga endala gye twalaba mu kigambo eky'obuvvoozi okusinziira ku Bayibuli y'ensonga egamba nti omuntu kasita agamba nti asobola okusonyiwa muntu munne omwonoonyi. Pawulo agamba mu Baluumi nti ffenna twayonoona ne tutatuuka ku kitiibwa kya Katonda. Kati omwonoonyi ate avaayo agamba mwonoonyi munne ti nze nkusonyiye ebibi byo. Olw'ekyo okugamba nti osobola okusonyiwa ebibi kitegeeza nti ovvodde Katonda omuggyeko obuyinza bwe n'ekitiibwa kyo kitutte. Ogamba nti Adamu yayonoona gwe yasobya, gwe yajeemera. Olw'ekyo olina obuyinza, kubanga gwe batasobezza talina buyinza kusonyiwa. Era naye gwe batasobezza tasobola kugamba nti nkusonyiye, ebyo mbikuggyeko ebbanja. Gw'obanja yakusonyiwa. Olw'ekyo mu mbeera efaanana bw'etyo kwe kulaba nti ensolo eno erina obuyinza obugamba nti esonyiwa ebibi, ng'egamba tesobola n'okukyusa n'amateeka ga Katonda n'ebirala ebifaananako bwe bityo. Olw'ekyo muganda wange ne mwannyinaze, ebyo twajja tubiraba. Kati katugende ku lunyiriri olwokusatu. Olunyiriri olwokusatu naga ndaba omutwe ogumu ku mitwe gyayo nga gufumitiddwa okufa, n'ekiwundu ekyokufa ne kiwona, n'ensi zonna ne zigoberera ensolo eyo nga zeewuunya. Ekiwundu twakiraba, sigenda kiddamu kati luli twakiraba, naye kale ku lw'abapya kankiddemu. Ekiwundu kitegeeza obwakabaka, obuyinza, obufuzi obwo bwa paapa olwajjirwawo mu 1798, naye ne kiwona 1929 bwaddizibwawo. Kyege makulu agalimu nti ekiwundu ekyo kyawona. Naye ekyenjagala okugyayo mu lunyiriri luno ke katundu akasembayo luli ke tutaalaba nti n'ensi zonna ne zigoberera ensolo eyo nga zeewuunya. Zigoberera obuyinza buno, zigoberera obwakabaka buno, zigoberera obufuzi buno, nga zibusinza, zibuwa ekitiibwa, nga zeewuunya olw'ekiwundu ekyokufa ekyali kikoze kiti, ekyali kiwonye. Kyewuunyisa nti nno bwe yali aggyibwako, newankubadde nga Genobathia yalangirira nti tebugenda kuddawo nate oluvannyuma lw'okufugira emyaka 2006, naye ate obwakabaka buno bwaddawo kubanga obunnabbi bwo bwawandiikibwa nga biri ebya Genobathia tebinnabaawo kubikkulirwa, yali yamala dde okuwandiikibwa. Era yalaga nti newankubadde buliggyibwawo okumala ekiseera, ate bugenda kuddawo. Era bwe bwaddawo waliwo ekigenda okubeerawo. Addamu okusinzibwa nga bwe yasinzibwanga luli, addamu okuvunamirwa nga bwe yavunamirwanga buli. Yensonga lwaki agamba nti n'ensi zonna ne zigoberera nga zeewuunya ensolo eno, ne zitandika okumusinza, ne zitandika okumuwa ekitiibwa, ne zitandika okumuvunamira. Ensi zonna nga zeewuunya. Era bwe kityo bwe kiri, embeera bwetyo bweri, bonna beewuunya nga bagenda basinza, bamuvunamira, bamunywegera, bamusaba obbasonyiwa, n'ebiringa ebyo. Si bantu buntu bokka, naye n'abakulembeze ab'amawanga. Si bakulembeze b'amawanga bokka, naye n'abamu ku bakulembeze ab'eddiini. Olw'ekyo mu mbeera efaanana bwetyo, ago ge makulu agali mu lunyiriri olwo, olunyiriri olwokuna n'olwomukaaga lugamba lutya nti ne basinza ogusota, kubanga ogusota gwe gwawa ensolo obuyinza bwayo. Ne basinza ensolo nga boogera nti ani afaanana ng'ensolo era ani ayinza okulwana nayo? Neweebwa akamwa akoogera ebikulu n'obuvvoozi, neweebwa obuyinza okumala emyezi 42. Neweebwa obuyinza, neeyasamya akamwa kaayo okuvvoola Katonda, okuvvoola erinnya lye, n'eweema ye, n'abatuula mu ggulu.
ebigambo luli bye twayogera abamu bambi byabaluma omusajja omusumba oyo ayogedde naye muganda wange ne mwannyinaze ebyo byayogerwa mu bunnabbi eweebwa obuyinza. Njagala okutegeeza muganda wange nti obunnabbi bulinga kakunizo kapazo nga buno obubeera mu mawulire oba bulinga bwe twagiranga edda nga tuli bato nga baleeta obuntuntu olina ekifaananyi kyolina okugatta naye ng'ogenda onoonya buntu box ng'ogenda obugatta wamu. Bwe wagendanga ng'obugatta nga bw'otunula ku kifaananyi n'omaliriza ng'ofunye ekifaananyi kyennyini nga bwe kiri. Kati n'obunnabbi bwe butyo bwe buli. Katonda ajja atuwa obubonero mu luzungu kye bayita clues. Era bw'ajja nga atuwa obubonero buno ne tugenda nga tubugatta wamu nga bwe tugoberera mpola mpola ebyo byayogera mu bigambo bye mu Bayibuli ti wanaagamba bw'ati wanaagambye bw'ati. Ate era nga bwe tugoberera n'ebyafaayo waliwo obunnabbi obwamala okutuukirira ne wabawo obunnabbi obujja okutuukirira mu maaso. Kati obunnabbi obwo obwagenda nga butuukirira bwangu okutegeera kubanga ogenda mu byafaayo n'otunulira ne mu Bayibuli n'ogeraageranya n'omanya ekigenda mu maaso. Agambye ensolo eno ne basinza bonna nti n'ogusota gwe gwagiwa amaanyi gaayo. Sitaani ono ayitibwa omusota asinzibwa. Ayinza okusinzibwa obutereevu directly oba indirectly. Era ye tafaayo bw'oba omusinza ebitundu 2 ku 100. Tafaayo oba omusinza ekitundu 1 ku 100. Tafaayo bw'omanya amazima gonna naye n'olekayo ekitundu 1 kyokka. Yamanyi nti kasita wabeeramu ekitundu mu ggwe ekitali ky'amazima Katonda tagenda kubikkiriza. Olwekyo muganda wange ne mwannyinaze oluusi abantu bamusinza obutereevu nga bamanyi, oluusi nga tebamusinza butereevu. Indirectly or directly. Era bano oluusi bagenda nga basamira butereevu so nga ate abalala bamusinza naye nga bamusinziriza mu bigayitibwa amakanisa naye nga zempuku za Setaani. Zempuku z'omunyazi. Olwekyo muganda wange ne mwannyinaze bino byonna abikola ng'abikola ayagala asinzibwe ajja yeekwekakweka ebibye tabikola nga Katonda bw'akola nedda abikola nga ye bw'ayagala. Ebyokuvvoola ebyo twabiraba luli naye nina ekitundu kyenjagala tugendeko, ekitundu ekisinga okwewoonyesa eky'ebiseera byaffe bino bye tulimu. Mu lunyiriri olw'omusanvu agamba atya neweebwa okulwana n'abatukuvu n'okubawangula, neweebwa obuyinza ku buli kika n'abantu n'olulimi n'eggwanga, era bonna abatuula mu nsi baligisinza. Buli atawandiikiddwa linnya lye mu kitabo eky'obulamu eky'omwana gw'endiga eyattibwa okuva ku kutondebwa kw'ensi. Omuntu yenna bw'aba n'okutu awulire. Omuntu yenna bw'aba n'okutu awulire. Bayibuli bw'egambye. Agambye nti omuntu yenna atawandiikiddwa linnya lye mu kitabo ky'obulamu. Baani abawandiikibwa mu kitabo eky'obulamu? Abo abakkiriza Yesu Kristo nti yabafiirira ku musaalaba ng'omulokozi waabwe, abanaazibwa mu musaayi gwe. Kati bwe bamala okunaazibwa mu musaayi gwe, Yokaana 14:15 agamba nti obanga munjagala munaakwatanga ebiragiro bye. Bamala okunaazibwa mu musaayi gwe nga bamaze okulokolebwa ne batandika okutambulira mu biragiro bye, ne batandika okutambulira mu mateeka ge. Amateeka ge nga si kikoligo wabula ssanyu gye bali, amateeka ge nga si mugugu gye bali wabula biwewuka nga tebakikola kubanga abalokole naye kubanga yabalokola dda. Kati abo abafaanana bwe batyo abakola bwe batyo agambye be abawandiikibwa mu kitabo eky'obulamu, n'agenda ng'abeetukuliza, n'agenda ng'abalongoosa. Pawulo kyava agamba nti oyo yatuwonya okufa okunene okwenkanidde awo, era y'anaatuwonyanga, era y'alituwonya. Bwe tumala okulokolebwa okumukkiriza aba atuwonyezza ku ly'okufa okw'ekibi kya Adamu kye yakola. Kaakati asigala ng'atuwonya kubanga twamukkiriza.
erinnya lyaffe liba terivuddemu mu kitabo ky'obulamu, liba likyalimu, naye ng'ayongera okututukuza, okutulongoosa, okutusembeza ku kyayagala, okutuusa ate lwalikomawo n'atufuula guno oguvunda n'agwambaza ogutavunda, guno ogufa n'agwambaza ogutafa. Olwo nno ne tulyoka tuba nga tutuukiridde ddala. Pawulo kyategeeza yatuwonya, anaatuwonyanga era yalituwonya. Muganda wange ne mwannyinaze ng'atunyweza mu kitabo ekyo, agamba mu Yokaana 14:15 ng'amaze agamba nti obanga munjagala munaakwata ebiragiro byange. Naye 16 agamba nti nange ndisaba Kitange n'abawa Omwoyo ow'amazima, mwe mumutegeera kubanga atuula mu mmwe. Ensi gwetategeera naye mwe mumutegeera kubanga atuula mu mmwe. Ekitegeeza bwe tumala okukkiriza Yesu Kristo ne tutandika okutambulira mu biragiro bye, asaba Kitaawe n'atuwa Omwoyo ow'amazima. Oyo nga tumaze kukwata biragiro bye yatuluŋŋamya mu bino ne tusobola okubitegeera. N'agenda ng'atulongoosa, n'agenda ng'atuluŋŋamya. Kaakati ffe abafaanana bwe bati abalina Mwoyo wa Katonda banywerera mu kitabo ky'obulamu, tebasobola kusinza nsolo, tebasobola kusinza bufuzi buli, tebasobola kusinza buyinza obwo, tebagendera ku biragiro buyinza obwo bye buwa, kasita biba nga bikontana n'ekigambo kya Katonda. Tekitegeeza nti tebaagala abo abafaananako bali. Nedda, bababuulira enjiri, babasembeza, babafaako, naye nga bwe babategeeza nti ekiseera kijja ekyokumalawo ebyo byonna, n'okusaanyawo buli kibi kyonna, n'okusala omusango, ne Yesu Kristo okukomawo omulundi ogwokubiri. Kati abo abafaanana bwe bati amannya gaabwe gali mu kitabo kya bulamu. Abo bo tebagenda kugisinza. Era njagala obeere mugumu onywere, kubanga agambye nti omuntu yenna bw'aba alina okutu awulire. Okutu okwogerebwako wano kwe kuliwa, okutu okw'ebyomwoyo, okutu okutegeera ekigambo kya Katonda. Waliwo firimu edda bagiyitanga Hear No Evil, See No Evil. Abantu abamu bazibikira amatu gaabwe, abantu abamu basiba amaaso gaabwe, newankubadde batunula naye tebalaba. Kristo yaboogerako. Newankubadde balina amatu naye tebawulira, bawulira byabali. Abantu bye boogera, abakulembeze b'amadiini bye boogera, tasoma kigambo kukyetegeerera. Kati bwakugamba amatu go okugguka, ayagala weekwatire Bayibuli ogisome, ogyetegeerere, ogimanye, oleme okubuzaabuzibwa omubisitaani, oleme okulimbibwalimbibwa omubisitaani, oleme okutwalibwa mu mbeera ey'okusuulibwa mu Geyeena, oleme okutwalibwa mu mbeera ey'okubuzaabuzibwa. Muganda wange ne mwannyinaze, omulabe Sitaani akola mu nkola nnyingi. Oluusi ayita mu bakulembeze ab'eddiini, oluusi ayita mu bantu bannaffe, oluusi ayita mu b'eŋŋanda. Kati ne ku Google gye mwafuula Bayibuli ayitako. Abantu bangi bw'omugamba bino obijja wa Musumba, nabijja ku Google. Oli yaŋŋamba nti nze nabijja ku DJ ku radio. Ne mugaka kati ogoberera DJ mu kifo kya Kristo nti Musumba aba radio bagambye. Ne mubuza Bayibuli egamba nti nedda Musumba naawe radio yagambye. Nze ne mugamba naye Bayibuli yegamba ki? Abagalatiya. Muganda wange ne mwannyinaze, ekiseera kituuse muve ku Google. Bwe baali banjigiriza ebya kompyuta baŋŋamba ekigambo kino, abbreviation eri GIGO, garbage in, garbage out. Bino bigugo bi computer babiteekamu buteesi bo bye bamanyi. Oba bataddemu kasasiro kijja kuwa kasasiro. Bayibuli yokka kye kigambo eky'amazima ekisobola okufuula omuntu ow'eddembe. Bayibuli yokka yesobola okutuwa amatu ag'omwoyo agawulira ne tutegeera ti kino Katonda kyayagala, kino kyagamba, kino kye tulina okukola. Muganda wange ne mwannyinaze, olw'ekyo nja kusaba ebirowoozo byo bijje ku Google, ebirowoozo byo bijje ku intaneti. Kyova olaba babafumbira n'amasimu gammwe ne babalimbalima nti essimu Mwoyo Mutukuvu olaba bwe yaluŋŋamiza, essimu yiiyo ngisanze mu mmere. Tulabye abantu bafuukira ddala Abagalatiya, ani yabaloga? Olw'ekyo muganda wange ne mwannyinaze atugambye buli alina okutu awulire.
buli alina okutu awulire ategeere Omwoyo kyagamba ekkanisa. Katugende maaso w'Oluganda. Olunyiriri olw'11 n'olw'13 agamba nti nendaba ensolo endala wano wenjagala obwedda wengenda nti nendaba ensolo endala ng'eva mu nsi era yalina amayembe 2 agafaanana ng'ag'omwana gw'endiga neeyogera ng'ogusota neekoza obuyinza bwonna obw'ensolo ey'olubereberye mu maaso gaayo neesinzisa ensi n'abatuulamu ensolo ey'olubereberye eyawona ekiwundu eky'okufa neekola obubonero bunene era okussa n'omuliro okuva mu ggulu ku nsi mu maaso g'abantu. Kati eri twabadde ku nsolo yavudde mu mazzi, kati atugambe n'ensolo evudde mu lukalu erina amayembe ng'ag'endiga ekola obubonero bungi nnyo erina amaanyi ewaliriza n'abantu okusinza ensolo eri eyasooka. Tulaba ensolo ate endala eva mu lukalu. Bw'agamba ensolo eva mu lukalu kiki kyategeeza? Bw'agamba ensolo eva mu lukalu kyategeeza kye kino, ategeeza obwakabaka obuyinza obwava mu kifo omutaali bantu, buva mu kifo omutaali bantu, nga mulimu abantu batono nnyo, ng'amazzi bwe gategeeza ekifo muli abantu abangi, kino ekifo mulimu abantu batono. Kati obwakabaka buno obulala, ensolo eno endala ekitegeeza obwakabaka buva mu kifo omuli abantu nga si bangi. Oluvannyuma lw'okuyigganyizibwa okw'Abakristaayo mu Bulaaya mu myaka giri gye twalaba okuva 538 okutuusa mu 1798, mu kuyigganyizibwa okwo Abakristaayo bangi baddukayo mu Bulaaya ne bagenda mu kye bayitanga Newfoundland. Newfoundland yeruwa America. Era eyo ne batandika okusenga eyo. Bwe basenga eyo eno ne bateekayo enkola gye basaayo nti buli muntu alina okusinza, alina eddembe ery'okusinza n'eddembe ery'okusalawo mu byobufuzi. Mu nkola eyo ensolo eno obwakabaka ne watandika okusituka obwakabaka obulala. Era obwakabaka buno obulala obusituka mu kifo ekyo bwali bugatta eddembe ery'okusinza ly'ejjembe ery'omwana gw'endiga, mayembe ng'ag'omwana gw'endiga, ejjembe erimu ku sayidi eno, ejjembe eddala ku sayidi endala. Ejjembe erimu ery'omwana gw'endiga kwe eddembe ery'okusalawo mu byeddiini, ejjembe eddala ly'eddembe ery'okwesalirawo mu byobufuzi, democracy. Kati ensolo eno eyogerwako wano mu lunyiriri olw'11 okutuusa ku lw'13 ye United States of America. Bwe buyinza obwakabaka obwa United States of America. Era obwakabaka buno bwe bwagenda nga bubeerawo, bwe bwagenda nga bunywera, okusooka bwalina eddembe ne kakati lirabika ng'eririwo. Naye agambye obwakabaka buno mu myaka gino bwe bujjawo, United States of America ng'erina amayembe 2 egamba newa abantu eddembe ery'okusinza n'eddembe okweronderawo abakulembeze nga lyo bwe lyagala, Republicanism and Protestantism, nga libakkiriza okuwakanya biri ebyali e Bulaaya nga bo bwe baagala, nga libakkiriza buli omu freedom of conscience, okwesalirawo nga ye bw'ayagala. Nga kitegeeza ki? Nti amaanyi ag'ekkanisa n'amaanyi ag'ebyobufuzi gaali gaawuddwa. Ng'ekimu tekirina kuyingira mu kina. Jjukira twalaba nti ensolo eri eva mu nnyanja yali egatta amaanyi ag'ebyobufuzi n'amaanyi ag'ebyeddiini, naye eno ebyawula. Era ng'ekkanisa tekkirizibwa kukozesa gavumenti okugonjoola ensonga zaayo oba okuteeka mu mateeka ebyayo. Era ng'ekkanisa nga ne gavumenti tekkirizibwa kuyingira mu kusinza okw'abantu. Mu mbeera efaanana bw'etyo buli kimu nga kikola lwakyo, freedom of worship, okusinza kyeyagalire awatali kukubibwa ku mikono. Naye agambye it is like a lamb, eringa omwana gw'endiga.
efaanana ng'omwana gw'endiga. Kino kitegeeza ki? It is gentle. Nzikakkamu, terina bulabe. Ekirala kyeki etegeeza teri nga nsolo ziri, teri nga buyinza buli, bufuzi buli obwasooka. Naye ekyewuunyisa kye kino, muganda wange ne mwannyinaze agambye nti neewaliriza bonna, abasajja n'abakazi, abaavu n'abagagga, ab'eddembe n'abaddu, okusinza ensolo ey'olubereberye eyali ewonye ekiwundu. Ebawaliriza okusinza ku kifuba. Era mu mbeera efaanana bw'etyo, kino kigenda kubeerawo mu biseera byaffe bino, muganda wange ne mwannyinaze. Egenda kuwaliriza byonna, bonna. Era mu mbeera efaanana bw'etyo, eddembe lino lye yatandikawo, ensi kati ebintu ebiraba mu ngeri ya njawulo. Ensi buli emu emuleka n'esinza nga bw'ayagala, okuggyako mu nsi ezimu ng'ez'abannaffe Abawarabu. Naye ensi endala zireka buli omu n'asinza nga bw'ayagala. Naye kino ensolo eri ey'olubereberye gye twalaba erina obuyinza bwayo, enkola obukulembeze buli obutandika obuva mu nnyanja obwo bwe twalaba obutandika essula y'e13 olunyiri olusooka okutuuka ku lwokusatu, bwekyo tebukyagalira ddala, tekibukolera mu bukulembeze bwakyo. However, olw'embeera eriwo nga buli omu kyagamba, kati nabwo bwefuulanga obukyagala. Era bw'obanga anyenyamu bwe businga okuvaayo ne buleekaana, ye eddembe ly'obuntu, eddembe ly'obuntu, naye nga munda mu bwo tebukyagalirako ddala. And I want to say this, ne mu masinzizo gaabwe toligendayo na Bayibuli. Olwekyo embeera efaanana bw'etyo okusobola okukomyawo amaanyi gaayo, ensolo eno erina ensolo eri ey'olubereberye, obwakabaka buli, obuyinza buli obw'olubereberye, okusobola okukomyawo amaanyi gaabwo, kiba kitegeeza bulina kusooka kujjawo ddembe lya kusinza n'eddembe ly'okwesalirawo ne mu byobufuzi. Buba bulina kusooka kujjawo ekyo. Bwe bumala okujjawo ekyo, ne bulyoka busawo kyo kye bwagala. Naye ate kati tebusobola kuvaayo butereevu nga luli bwe bwavaayo. Buyitira mu bufuzi bulala, buyitira mu bukulembeze bulala, buyitira mu mukulembeze omulala. Kyava agamba nti ng'ogusota, ng'eyogera ng'ogusota, n'etandika okwogera ng'ogusota. In other words, n'etandika okwogera mu ddoboozi ery'omulabe wa Katonda, mu ddoboozi eritayagala bya Katonda. Kiki ekiriwo wano? Ekiriwo wano kye kino, ekiriwo nti ensolo eno eyali erabika ng'enzikakkamu, ey'emirembe, erina amayembe abiri, ekkiriza abantu okusinza nga bwe baagala, etandika okwogera ng'ogusota, etandika okweyisa ng'ogusota. Okweyisa, okwogera ng'ogusota kitegeeza ki? Eyisa amateeka n'ebiragiro ebimenyawo, ebadde enkola yaabo, ebimenyawo buli muntu okukola nga bw'akola atya, nga Katonda bw'ayagala. Eyisa amateeka ng'ogusota ge gandiguyisizza nga teri muntu akkirizibwa kusinza. Olunyiri olw'12 yagambye nti neekoza obuyinza bwonna obw'ensolo ey'olubereberye mu maaso gaayo, neesinzisa ensi n'abatuulamu ensolo ey'olubereberye, eyawona ekiwundu eky'okufa. Esinzisa ensi yonna ensolo eri ey'olubereberye. Genobathia gye yafumita ekiwundu 1929, Mussolini ne Gaspari ne bawonya ekiwundu ekyo. Kati ekozesa ensolo eyo eddemu esinzibwe. Naye ng'ensolo eri United States of America yekola ebyo byonna, ogenda kumbuuza naye musumba ekyo kisoboka? Muganda wange ne mwannyinaze, Katonda kyayogera kituukirira. Agamba nze siri mwana wa muntu nti njogedde ne kitatuukirira. Si mwana wa muntu okwejjusa. Olwekyo muganda wange ne mwannyinaze, kino kijja kubeerawo. Mu myaka egyasooka, Constantine ye yasooka okuyisa etteeka erya Sunday lye bayita Sunday law, Constantine decree. Bweyisa etteeka eryo mu myaka egy'ebisatu
obwa paapa ne bugenda nga bulinyweza, ne bugenda nga bulissa mu nkola, ne bugenda nga biwaliriza buli omu. Obunabbi bwatugamba nti yafuna ku Bikula 13 yafuna obuyinza bwayo okuva ku nsolo eyo. Kakati bwe bugenda nga bubiteekesa mu buyinza neefuukira ddala enkola. Newankubadde nga Constantine yaliyisa nga likwata ku bakozi ba gavumenti ya Constantine, naye ate obwa paapa papase yo neeteesa mu nkola n'eriyingiza ne mu byeddiini nti kifuba buli muntu yenna alina okusinza, alina obutakola ku Sande. Mu mbeera efaanana bw'etyo negenda ng'ekola bw'etyo. 13 agamba ati, olunyiriro lwe 13 agamba neekola obubonero bunene era okussa omuliro okuva mu ggulu ku nsi mu maaso g'abantu. Obubonero bunene kye ki? Ebyamagero. Ebyamagero. Ensolo eno eringa omwana gw'endiga etandika okuwaliriza abantu okusinza. Ensolo eri efaanana ng'engo, erina omumwa ng'ogw'empologoma, erina ebigere ng'ebyeddubu. Kati etandika okuwaliriza abantu bonna okugisinza etya ng'eyisa amateeka agawagira ensolo y'e Roma, ng'eyisa amateeka ng'ewaliriza abantu bonna okusinza ne ku Sande. Lyo lijja kusinza ku Sande. Emirundi mingi mutandise okuwulira bino byonna ebibaddewo, obulwadde n'ebiringa ebyo ekibireeta kunoonona butonde bwa nsi. Naye we mabega w'ekigambo butonde bwa nsi waliyo ekirala ekikusika ekijjirayo. We bagenda okuyisiza etteeka erigamba tuteekewo olunaku lumu lwokka mu nsi essaawa 24 nga tewali kintu kyonna kitambula, tewali mmotoka etambula, tewali nnyonyi ebuuka, tewali train etambula, tewali factory ekola, tewali office nzigule, tewali muzadde yenna ava ku baana be. Lusobole okubeera olunaku olw'abaana, lusobole okubeera olunaku olwa famire, lusobole okubeera olunaku olw'okuwummuzaako ensi obutonde, lusobole okubeera olunaku ng'emmotoka tezifuuwa bikka ne pikipiki na buli kimu kyonna ne train n'ennyonyi nga byonna bitudde. Terujja kuba lunaku lulala, egenda kubeera Sande. Mu mbeera efaanana bw'etyo bino byonna nga bimaze okuyisibwa, ekozesa obuyinza bwayo, egambye neekola obubonero bunene era n'okussa omuliro okuva mu ggulu. Ensolo eno efaanana ng'omwana gw'endiga, naye ate ng'eyogera erina obuyinza ekola ebyamagero. Muganda wange ne mwannyinaze, United States of America erina tekinologiya ow'ekika ekya waggulu era tekyewuunyisa bwe mukozesa mu maanyi gaayo. Ye yasooka okukozesa za atomic bomb, ye yasooka okufulumya n'ebirala ebifaananako bwe bityo. Kakati mu mbeera efaanana bweti ekozesa obuyinza obwayo. Abantu bangi nnyo, ebidiinidiini bingi nnyo ebisituka bitandikira mu United States of America. Ebidiinidiini ebiriwo kati, ebidiini demon spirit ebirimu miracles etegeeza ki? Ebyamagero bino etegeeza ki? Demon spirit filled powers. Ebyamagero naye nga byonna bijjudde amaanyi ag'emizimu. Omuntu n'akusonga mu busonzi lugalo n'ogw'ebigo. Wavudde ewuwo ng'otegeera bulungi, wanaabidde mu kinaabiro kirimu tiles, watambulidde ku tiles ng'ogenda mu kisenge kyo, n'oyambala engoye bulungi nnyo, tewali we wagudde kigo. Oluusi mwambala n'obugatto buno obulinga omusumaali, buliko omusumaali obwo, eri ewaffe mu kyalo tebuliyo. N'otambula ng'ogenda otambula, kakati n'otuuka mu kkubo, ng'ekkubo n'enkuba yatonye, lirimu n'obuseerezi, n'otagwa, n'otambula, n'otuuka mu lujja olw'ekyo ekiyitibwa ekkanisa, n'otagwa, n'oyingira munda, n'otandika okukuba ettendo, lye muyita ettendo. Bw'omala okukuba ettendo, ono ayitibwa mbu, in quotes, omusajja wa Katonda n'ajja ng'ajjuzibwa omwoyo, n'atandika okugira bonna ne bagwa bigo. Wavuddeeko ewuwo ng'oli mulamu, otambula bulungi. Lwaki otuuka wano w'ogwira ebigo? Amaanyi ago agasuula ebigo, olw'okuba abantu baagala amaanyi ago, balowooza nti amaanyi ago gava wa Katonda, olw'okuba bibanoonya bye bibasanyusa, bye bibanyumira. Kyewuunyisa tekyewuunyisa, era kyewuunyisa. Ekisinga okusanyusa kye kino, ti United States of America
epromotinga ne idea nti omuntu yava mu nkima egiteekamu ne ssente nnyingi nnyo ne mu masomero abaana bange abaana baffe bye babasomesa twava mu nkima era abaana baffe bye bamanyi. Lwaki abaana bwe banayiga nti twava mu nkima kiba kimenyeewo kiri ekitandika nti olubereberye Katonda yatonda eggulu n'ensi. Kiba kimenyeewo obuyinza bwa Katonda obw'obutonzi. Bwe kijjawo obuyinza bwa Katonda obw'obutonzi kiba kimenyawo ne sabbiiti ey'obutonzi. Bwe kijjawo ebyo byonna n'amateeka gonna kiba kigamenyeewo amateeka 10. Era okuyita mu sayansi waayo eno epromotinga nnyo kye bayita pantheism, epromotinga nnyo kye bayita spiritism, epromotinga nnyo kye bayita humanism, epromotinga nnyo kye bayita situational ethics. Kati negatta ebyo ebisatu nekola ekidiinidiini ekyayo. Yensonga lwaki eyitibwa efaanana ng'omwana gw'endiga, ensolo efaanana ng'omwana gw'endiga. Era mu bunnabbi ayitibwa nabbi ow'obulimba, United States of America, n'ebidiinidiini ebivaayo biyitibwa ebyabannabbi ow'obulimba. Olwekyo muganda wange ne mwannyinaze kino kijja kitya, bino byonna ebijja bikolebwa abantu okubakuba ebigo. Agamba mu Lunyiriri olw'14 nti n'erimba abatuula ku nsi olw'obubonero bwe yaweebwa okukola mu maaso g'ensolo, ng'egamba abatuula ku nsi okukolera ensolo ekifaananyi erina ekiwundu eky'ekitala n'ebennamu. Erimbalimba bonna abatuula ku nsi bw'emala balimbalimba n'ebiraba kati ekiseera kye tulimu kyakulimbibwalimbibwa, bangi balimbibwalimbibwa era bangi bakuŋŋaanira yeeyo, bangi babafunira ebyamagero byabwe. Enjiri ebuulirwa bye biyiriyiri prosperity. Ojja kufuna omukyala Katonda n'afuukanga mukoddomi, yagaba abakazi, yawa abasajja abatalina bakazi, yawa abakazi abatalina basajja. Kati ali awo yagaba bugabi, alinga alina ente ennume eziri awo bazireetera buleetezi nkazi. Katonda lwaki mumussa wansi okutuuka ku ekyo? Mu mbeera efaanana bw'etyo ewematiza bumatiza nti neeweebwa olw'15 neeweebwa okuwa ekifaananyi eky'ensolo okusoomoka. Ekifaananyi eky'ensolo kiryoke kyogere era kisse bonna, era kisse bonna abatasinza kifaananyi kya nsolo. Bw'eneemala okukozesa bino ebyokulimbalimba nga bw'ebikozesa kati, feeza eddako yakuwa ensolo eri ey'olubereberye eva mu nnyanja. Feeza eyo yeddako egiwa obuyinza egiragira eri n'okuttette abo bonna abagaana okusinza. Naye ddala USA esobola okubuulira abantu okukola ebyo? Ye kisobokera ddala, kisobokera ddala. Era muganda wange ne mwannyinaze ebyo byonna bijja kubeera. Olw'16 kyava agamba atya, olw'16 kyava ayogera ebigambo bino: neewaliriza bonna abato n'abakulu, abagagga n'abaavu, n'ab'eddembe n'abaddu, okuweebwa enkovu ku mukono gwabwe ogwa ddyo oba ku byenyi byabwe. Okuweebwa enkovu, akabonero, baweebwa akabonero ku mukono gwabwe ogwa ddyo oba ku byenyi byabwe. Waliwo ebibuuzo wano bye njagala okubuuza. Akabonero kano ye tattoo, akabonero kano ye microchip, akabonero kano ye social security number, akabonero kano ye ATM card, akabonero kano ye kugema corona. Abasinga obungi eri gyembeera ewamwe simanyi bagamba ate mulimu microchip egiramu bwe bakuba eddagala lya corona ogenda kufuna microchip. Bassebo ne bannyabo, katwebuuza ekirala. Akabonero kano abalala bagamba mbuze barcode, bw'olaba zino ebbiri ezisooka eno nga zambuse ne zino ebbiri nga zambuse ne wakati nga zambuse, mbuyeeyo akabonero kaweddeyo. Bassebo ne bannyabo, omulabe sitaani ebyo abikola kutubuzaabuza. Akabonero si keeko, akabonero k'ensolo kalala, era nako tujja kayigako mu bujjuvu bwako, ke kaddirira ekyokuyiga kino. Naye akabonero si keekano, no, nedda. Tobuzaabuzibwa, tolimbibwalimbibwa. Sitaani akuwugula, kiri kigenda okujja kiyitewo buyisi nga tolina kyomanyi. Olwekyo muganda wange ne mwannyinaze njagala okukulabula, njagala okugamba nti akabonero is Rome's mark of authority, not microchip. Akabonero k'ensolo bwe buyinza bwa Roma, ge kabonero akalaga obuyinza bwayo.
mu kyokuyiga kiri ekyaggwa twakalaba twagezaako twakayingiramuko katono naye tulinayo ekyokuyiga kiramba ekikwata kabonero k'ensolo we tujja okugirayo byonna nkulage nga nabo bennyini bagamba nti kano ke kabonero kaffe akabonero k'ensolo tekali mu microchip nedda microchip esingayo obutono tesobola kugira mu ddagala lya kugema microchip esingayo obutono eringa empeke y'omuceere eri ewaffe gy'ensumba waliyo abalimi b'omuceere ntera ogwetegereza naye microchip bw'ogijja nammwe omuceere muguli eka jjayo omuceere ogwo empeke ey'emu ogitunuulire microchip esingayo obutono bwetyo bwefaanana kati bw'ogendanga okugema oba bakugema polio oba measles tunula mu ddagala bwe mubaamu akapeke k'omuceere ligaane bw'olabangamu akapeke k'omuceere manya eyo microchip kuba microchip esembayo obutono bwe yenkana abantu bange Amos agamba abantu bange Hosea nya abantu bange bazikirira olw'okubula okumanya kubanga ogaanye okumanya nange naakuggyako okubeera kabona gwe n'abaana bo mugaanye okumanya amazima mutambulira mu Google mugenda ku Google yagambye mugenda badijje bagambye bano badijje abakuba ebidongo banategeera batya ebya Katonda bali mu kuba bidongo bisula bibaleekaanira mu matu n'obwongo bwasaanuukasaanuukedde ebidongo bwatabukabuka dda tebakyabitegeera mbagambye ate munankola ki olwekyo muganda wange ne mwannyinaze tegeera kino microchip teri mu barcodes microchip teri mu ATM cards microchip teri akabonero ka Katonda tekali mu ebyo nedda bw'agamba mu kyenyi ategeeza okusalawo kwo emabega w'ekyenyi wano we wali kye bayita frontal lobe emabega awo ku frontal lobe awo we tukolera decisions zonna n'olaba omukazi n'omwegomba n'omugoberera n'omugamba by'omugamba n'omulimbalimba nga bw'olina kalina bw'olina benzi bw'olina ennyonyi nga tobirina n'ogenda ne mugenda gye mugenda n'olaba omuntu ng'alina ensimu ye ekulabikidde bulungi n'omubuzaabuza ng'atunudde eri n'ogijjawo n'ogiteeka mu nsawo n'ogijjako wano we tusalirawo ebyo byonna n'okusalawo ku bya Katonda bwe kityo bwe kiri omukono ogwa ddyo enkovu ku mukono ogwa ddyo ategeeza okuteeka mu nkola ekyo kye tutegeeza mu nkola kye tuteekesa mu nkola kyekyo kyategeeza waliwo wano abantu mu lunyiriri oluddako lw'17 omukono guno ogwa ddyo it is not a visible mark gy'ogenda akabonero kali si visible mark enkovu eyo si visible mark gy'ogenda okuba ng'olaba mu byenyi by'abantu ne ku mikono naye nedda ky'onoosalawo okukola gw'onoosalawo okuweereza n'amateeka g'oyo g'onooteeka mu nkola aga Katonda oba ag'ensolo eno eva mu lukalu oba ag'ensolo eri ey'e Vatican. Kakati olunyiriri lw'17 agamba atya agamba era omuntu yenna aleme okuyinza okugula newankubadde okutunda wabula oyo amaze okuteekebwako akabonero erinnya ly'ensolo oba omuwendo gw'erinnya lyayo. Wano waliwo ebintu bisatu mu lunyiriri olwo ebintu biri bisatu erinnya ery'ensolo the Roman Catholic Church n'erinnya the name of the beast n'akabonero kaayo akabonero akaayo ke tujja okuyigako ku kyokuyiga ekiddako. Ekirala ekyokusatu ekiriwo kyekiruwa omuwendo gwayo omuwendo ogw'ensolo eyo omuwendo gw'ensolo eyo gwe tulina okwegendeza gwe tulina okumanya muwendo ki ogw'ensolo eyo n'akabonero kaayo ke kaliwa. Era bino ebisatu bigattibwa wamu mu kubonyaabonya abaana b'abantu. Ensolo eri yava mu lukalu United States of America zeegezesa ensi ezitawulira biragiro byegamba ngeziteekako embago tojja kutunda tojja kugula. Era mu mbeera efaanana bwetyo bwe ziteekako embago eziteekako nati n'eziremesa n'ezinyigiriza mu byenfuna n'ezinyigiriza mu byennyingiza n'ezinyigiriza ekyo ekibadde gyekikola nga mwe temutegeera nti erina kyegezesa erina kyekola eyagala kulaba oba kiri kinaakola ku mulundi guli bw'eneetandika okukiteeka mu nkola. Bwe kinaava ku mawanga kigenda kutandika ne ku bantu nga babawaliriza tagula tatunda okujjako nga kkiriza okusinza kye tugamba.
okujjako ng'akkiriza okuva ku mazima amatuufu. Bayibuli egamba mu lunyiriro lw'e18 nti awo we wali amagezi. This calls for wisdom. Ey'oluzungu bw'agamba. This calls for wisdom. Awo we wali amagezi. Alina okutegeera abalirira omuwendo gw'ensolo kubanga gwe muwendo gw'omuntu. Nkiddamu. Alina okutegeera abalirira omuwendo gw'ensolo kubanga muwendo gwa muntu, si kabonero ka muntu naye muwendo gwa muntu. Era n'omuwendo agenda maaso naga nti n'omuwendo gwayo 666. Omuwendo gwa muntu. Muntu ki? Omukulembeze ow'oku ntikko owa sisitimu eno. Omukulembeze ow'oku ntikko owa papase. Sorry. Omukulembeze ow'oku ntikko owa papase. Ow'enkola ey'e Vatican. Omukulembeze oyo ow'oku ntikko yaani? Omukulembeze oyo ow'oku ntikko si mulala muganda wange ne mwannyinaze. Yokaana wawandiikira ebigambo bino ebyakubikkulirwa ng'ategeera bulungi amakulu. Ensi enkaafiiri, Abayonaani n'amawanga amalala gali geetoolodde Isirayiri gaakozesanga enkola eyo. Kabaka buli lwe yafuulibwanga kabaka ng'alonda erinnya naye nga baakozesanga ebigambo ennyukuta mu mannya nga zirimu omuwendo. Era enkola y'emu n'Abaroomi enkaafiiri bagikozesanga nga Empara Caesar ng'abeera akyusa erinnya lye bwe baba bamulonze, bw'aba alangiriddwa okubeera empara. Kakati yakyusanga erinnya lye naye nga bw'olibala livaamu omuwendo ogwo. Era ennyukuta ezimu eziyitibwa Latin numbers oba Roman numbers nazo zikola ekintu kye kimu. Bw'obala ennyukuta ezo zivaamu omuwendo. The official title of the papacy is Vicarius Filii Dei. Ekitiibwa ekikulu eky'omuntu yenna ng'afuuse paapa bayitibwa Vicarius Filii Dei, the vicar of the Son of God. Naye erinnya eryo Vicarius Filii Dei bw'olitunuulira ebigambo biri bisatu, bw'obitunuulira mu Lulatini buli kimu kirina omuwendo gwakyo. V evaamu 5, I evaamu 1, C evaamu 100, E erimu 0, R ne O ne R naye erimu 0, I 1. Kati mu mbeera efaanana bwetyo U nebeeramu 5, S nebeeramu 0. Bw'ogatta ennamba ezo mu kigambo ekisooka Vicarius ojja kufuna 112. Fili ekiri bakisoma batya, bakiwandika batya? FLLI. Kiri kitya? Fili kirimu F erimu 0, I erimu 1, ero erimu 5. Kati ne I erimu 1 ne I endala erimu 1, ze nnyukuta 53. Kati bw'ojja ku kigambo Dei, D erimu 5, E erimu 0, I erimu 1. Bw'ogatta ezo zonna mu kigambo Dei ojja kufuna 51. Kati bw'ogatta 51 ku 53 n'ogattako 51 ku 5 ne 112 ojja kufuna 666. 112 gattako 53 erimu Fili n'ogattako ne 51 ojja kufuna 666. The official title eya papase. Olwekyo muganda wange ne mwannyinaze, bino byonna Sitaani byaleeta mu biseera bino. 666 si yo, si gye bagenda okuwa. 666 si ke kabonero. 666 si enkovu. 666 muwendo ogw'omukulembeze owa sisitimu United States of America, ensolo gyegenda okuwaliriza, obwafuzi bwegenda okuwaliriza abantu bonna okumusinza. Era muganda wange ne mwannyinaze njagala okukutegeeza bino, wadde ebyo byonna bigenda kubeerawo naye Kristo agenda kumaliriza nga ye muwanguzi. Agamba nti kubanga nkyalinayo
abantu bange abakuuma erinnya lyange. Era olw'okuba akyalinayo abantu babakuuma erinnya lye bagenda kugaana abataasinza kubikkulirwa agamba abataasinza nsolo wadde ekifaananyi kyayo. Nsolo ki? Ensolo eri obuyinza obw'Vatican ekifaananyi kyayo kyekiriwa United States of America. Ebyo ebidiinidiini byonna ebivaayo. Kakati abataasinze ebyo be bayitibwa abantu ba Katonda. Agenda bafuula bawanguzi, agenda kubeera wamu nabo okutuusa emirembe lwe ginaggwawo. Oyagala okubeera omuwanguzi, tewali walala wonna w'oyinza kuwangulira okuggyako mu Yesu Kristo. Balina amaanyi, balina emmundu, balina ebyokulwanyisa, beebagaba emmere, zi World Food Program, World Health Organizations n'ebirala biri mu buyinza bwabwe. Bajja na kumma eddagala, bajja kumma emmere. Katonda ajja kugabirira nga bwe yagabirira Eriya. Ajja tugabirira nga bwe yagabirira Eriya. Tujja kubeera bawanguzi muganda wange ne mwannyinaze. Obwesige bwo bw'ona obuteeka mu Katonda ajja kuwanguzisa. Agamba atya titotya byogenda kubonaabona kubanga byakumala akaseera katono ddala. Totya bigenda kubeerawo byakaseera katono ddala. N'okubiwulira tojja biwulira. Luli baabokyanga balamu tetumanyi be bateeseteese kukola kati. Naye mu mbeera yonna agamba ebigambo bino bwe bakutwalanga mu maaso g'abakulembeze totya by'onooyogeranga kuba Mwoyo wa Katonda ajja bikuwa. Ali mu ffe w'amaanyi okusinga ali mu nsi. Ajja tuwanguzisa. Muganda wange ne mwannyinaze nywera. Salawo okugoberera Yesu Kristo ng'omulokozi wo era otambule naye lw'ojja okubeera omuwanguzi mu nsi eno era ojja kuweebwa n'engule oba obeere mu bulamu obutaggwaawo. Mukama akumpeera omukisa. Katwewombeke tusabe. Oli wa buyinza, oli wa ttendo, oli wa kitiibwa Mukama Katonda waffe. Erinnya lyo ligulumizibwe, litenderezebwe era liweebwe ekitiibwa emirembe egitaggwaawo. Tukwebaza Kitaffe nti tuli mu nsi ya kibi naye wateekawo enteekateeka ey'okutulokola. Yesu Kristo bwe yafa ku musaalaba enteekateeka eyo neetuukirira, obuwanguzi ne tubufuna bwe yalangirira nti kiwedde. Buli amukkiriza yenna wamusuubiza okubeera awamu naye. Tumanyi embeera egendagenda mu maaso ng'eyonooneka ng'ebeera mbi, naye tumanyi nti abanaanywerera ku ggwe Katonda wange ojja kubawanguza. Tuwanguzise ensi eno ey'ekibi. Beera wamu naffe, nyweza obulamu bwaffe, tulage amazima gonna tusobole okutambulira awamu naawe. Erinnya lyo ligulumizibwe, litenderezebwe era liweebwe ekitiibwa. Naffe tulabe omukisa oguva gy'oli mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye. Amiina. Ebigenda maaso mu nsi obiraba oba obissaako ebirowoozo. Entalo, musisi, kawumpuli tolowooza nti birina kye biranga. Okimanyi nti Bayibuli yalagula dda ku buli kintu ekigenda maaso wansi w'enjuba. Program Manya Ebiro teweetaaga kugisubwa